Kyemmanyi, nanyini nyumba, nanyini maka gano yafa banga liyiseewo, kati nalekawo abaana. Abaana babeerawo ne maama waabwe, ate maama waabwe n'afa. Nze okwongera okubimanya, nabagoba letter of administration asobole okuddukanya ekifo kino, naye nga bambuulirako nti waliwo omusango oguli mu kkooti gwe bagezaako okugoberera okulaba nti ebintu bisonjoka ebyawano ebya ownership, naye nga nze nabakolera ku bbaluwa ekakasa nti baana b'omugenzi Michael Okech, erinnya ligenda bwe lityo, mbibakolerako era netugenda ne mu ofiisi ya town clerk netukola, netukola report ekwata ku kizimbe kino nebiki ne ownership n'abaana bonna, kukakasa nti baana ba mugenzi. Kyo kyemmanyiko, naye nga kati ate mbadde surprised okulaba abantu bademolishinga ekintu kino, so nga ate mu nkola entuufu osooka wa chairman n'omubuulira ebizibu ebiriwo, kikyogenda okukola, naye tumala gafulutusa eri n'otandika kukulona bintu by'abantu. The property was sold by their auntie. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.